Robert Jingo, y'omu ku bavuzi ba pikipiki z'empaka abasoba makumi ataano abagenda okwetaba mu mpaka eza National Motorcross Championships omwetololo ogwa kubiri ezigenda okubeerayo ku ntandikwa y'omwezi ogujja. Ono agamba amaze akabanga akawerako ng'atendekebwa era empaka zino agenda kuzikozesa okwetegekereza Africa ezigenda okutegekebwa wano mu ggwanga mu mwezi ogw'omunaana. Zigenda kunnyamba nnyo ezanga mukaaga March olw'ensonga nti ngenda kubanga akola practice eya fimu Afrika. Empaka zino zigenda kutegekebwa ku Victoria Racing Track e Galuga nga mukaaga omwezi ogujja. George William Semakula Katendi, ono nga ye mutegesi ow'empaka zino, agamba basuubira okuvuganya okubeera okw'amaanyi okuva mbavu z'ab'enjawulo. Empaka nno zino zigenda kunyuma nnyo olw'ensonga mulimu abaana okutandika ku myaka ena mpaka ku mukaaga MX 50 junior, emyaka etaano mpaka ku mwenda MX 50 senior, tulamu n'enkaaga mu ttaano emyaka musanvu ku myaka kumi n'ebiri, ne tuba n'ekinaana mu ttaano emyaka kumi ku kumi n'ena, then ne tuba ne bakafulu waggulu awo aba 125 mu myaka 13-17. Ono agamba bategeseewo n'emmotoka z'empaka wakati wa Ponsiano Rakataka ne Abdu Katete. Katete yeewerera Rakataka, agamba oyo musajja yike vivi ayinza tuyo kudembala n'abakuba nze kamubalagire wane Garuga. So bagenda kubanga nabo batestinga emmotoka zaabwe bajja kuvuganya ng'ate we beetegekera lale gy'okuddako egenda okubeerayo mu East. Empaka zino z'ez'omulundi ogw'okubiri ku kalenda eya National Motorcross Championships ey'omwaka guno ng'abavuzi basuubirwa okwetaba mu mpaka za mirundi munaana. Mukwongera okutumbula emizannyo.